wanje nyabo otusewe aniti nagambye ebintu byokunzibikiriza sirina kye mmanyi sirina kye nabye niki kye mumpulirizaako simanyi olowooza nsaaga gw'olaba nze nsaaga wali ononye ki mu ofiisi yange Annette, I've never gone into your office. Sigenda ngako mu office yo. Njogere luli miti. Okay. Loza police yeje kuogeza amazima. Oje, egene ne mukazi gokayo. Kubanka kasaje wabitadde. Dala mazima mu bantu bonna abetolode saluni. Abajude mu saluni, emanza afana no bubi. Nze mubi. Nze suspect ye kagwe mulaba ayefana ndiza ababize mupinze ka. Excuse me. Yeah? Olabe ba makeup abalumiriza. Annette mubona ki yandi bade. At least if you want me to go on no gambant, Oman does all a quality. Cause the woman you sing. Sikumani, Sicha Kumani. Kuanga Nakus no Richimo Colachu. O Cola being to be the Gatino Wetaka Queda Wicca. Sisobola Kumani. Annett, where will you get? Carry Moody, Mazi. Where did you get Moby Yogira, Annett? Anyway, Musawa Satuzuka. Police again a Kuwaitus, Ogeno Giambekum Kunonides. Sirina kye ngenda kukuwa sirina kye ngenda kuleeta Annett nekyo tekisoboka tosobola kuyita polisi tomanyi tontegeera nkumanyi era nkutegeera ng'oggyeeko ebbuba n'obuggya teri kyakisobola kukozesa kugamba nti okola ekintu kya busirusiru ng'ekyo kuyita polisi naye ku luno ndi mugezi nnyo era nakutebuse nkumanyi ensobi ze nakola mu kusooka sisubira kuziddamu olwaleero kyonna kyekiri bwe luba lukwenga ku badopanga ako kafu kyo kimanyi tosobola muyitira poliisi kikyogezaako okwogera Aniti yomwa na kubere dewu. Chichi atakoze kululuo. Bulishi mwachi koze. O mjolo weze. Agumi debyo nabiyo. Na chichi achu agala kule. Yandi koze cha koze. Chono nabiyo koze. Ze maja biyange. Ni mkazi. Gwe mutima chigulina. Tawala likira nyo tuja chitamu. Jack. Zenda baka nakali mkawe deo tunonyebunu unye gizi dada. Wanute wacha aliplami. Na ye Emma. Mazima dada Emma chi. Ainzo kutuza muna kuyokunu unye umulimu. Wale nonyeza kukumulimu. Manange tonzi jukiza. Bila tonzi jukiza nina kujinaitamu. Nzagula bano na nonya kemi ni mwemirundi ingaga. Wabulanga buwe nsangu omukazi ora insecurities ze. Tampa mulimu. Atapu nsangu omusaja nolozo bani nafuni lao. Uya wabai nabia soko kwa galaka yuka kuo mulimu. Atenza mnebe na guanga konga kusaba sente sebo kuo mulimu. Na wanozo. Atenze muwezi jiwanga nangize nonya. Ya kuyambanga, nga kuteka kuweiti. Nga gamba tuja kukubira, linda mu, bichi. No linda simu, mpaka kujivako. Tegira. Ate ulu singo, teka mwaka sente, ina nukamufu. Ate nunguwa kukwira nga ugani. Nga kuteka kupendi, simanyi linda tugenda ngobono, simanyi tugenda kuleta abakoza abape. No veda, no linda omulimu, nga muwa, tuna nchimicho olaba. Ha, wala Jackie. The sins of Kuala Minu began to be a copy. Have a sad job. At home, when I see Puna. Bang, get a baby, I live in you. Name Nangas at your search to Kakonda, we can know Moksa. Also, the best friend of an Mitima, maybe. Katidina, or longer than a Jabakutuala, Namwere Yoba. Ate, eh? Oh, when you know Mofis, which you Kati no munango rumaliza gwengo jyo soti enchanti bakusubiza omulimu
ngojo soti encha enkera ngaba kugamba alinda keche ugenda kujia to ruddako tuna abantu twagala kendeza akaba kozi tugende tumale tukuwe munange ngoddayo ngate ngodda mungoji chokano wewe unye byo bamazo bikola chi obitu wala ero maliza muri mutofunye atenga ne byo mie nga waita mbibi nyate sore ne olaba abantu obaina empisembi nabo baddakawo ne balowooza ko kye kye bakola abaana b'abannaabwe nabo bagenda zaala ababwe babe bakola ebintu byebimu raza babi balia ayi bote bebifiirayo kanato okiba kitegeeza abasajja bano boolaba binnyo nnyo okusinga ate abakazi bombi because okiraba kiri both ways n'abakazi bwebatyo bakola abaana abamu ab'obulenzi nga banoonya emirimu. So abantu abo mu maofisi gaabwe nkugambye mulimu ebintu byenji mulimu ebintu bingi ebyenjawulo bebakola ona bwenze kyendaba kye tuyinza okukola kiri ekyo kwesabira obuntu bwa madambu labike kuba ndabira ddala ng'ennakwegenda otulumira mu kunoonya emirimu mwana gwe jaki okudda kuswitizaawo n'otandika okuzunga nga bovaano bodda wali mukama Katonda naye ema ono naweza jaki sobola kukkiriza oyo ema kunnemesa kukola bwana tekisoboka nja kuyiiya jaki nedda nawe totanga wayiza bwotyo kati gwe olina obujulizi nti yabadde ema kyetuba tusaba kiri ekintu eki obuntu bwa madamu bulabika kubeera na buli omu asonga mu ema tewali alina bujulizi buli omu amala googera bigambo byatalinaako omutwe n'amagulu musajja watu naye talina musango nze mutima gwange ngambo ba talina musango bintu byakumuwaire ye lwaki ng'omuwolereza nnyo simanyi olina ky'omanyi gwe ne ema ku bintu bino kuba mbiraba nze soka jaki mbibadde ebbali naye ndaba gwe ne ema nkasalo ema awolereza ema namulabye akuwolereza kati naawe ate omuwolereza kiki ekigenda mu maaso jaki kyesimanyi jaki kuna sikuwolereza ono munnaffe tukola naye kale yadde olumu ateekawo embeera kale ne munyigagana ne tekitegeeza nti ate muntu mubi nti oba mubbi kuba ng'olina obujulizi obulaga nti eyabututte naffe nyenyininaffe naffe natwekanze nga madamu yabuuza ati jaki era amanyiddwa mu mize emirala naye ekyo ky'obubbi si kyogula madamu lwaki tasinzidde ku nze kasajja gweto swana ha ochimanyi ndino wera bisiza gwe boy ochimanyi ndi mwana ema obotye munju uyu obotye bibyo kulinga bono kwata bintu no bijja mu nsawu yeno no biza mu nsawu yeno sebo jogera nawe te wefula libize kusimu kati kasoke kubuzi bwali oyingira eddya tewasooka wakojja okusengeka nayoga nti bw'oba oyingira eddya togenda na ngalo mpanvu kiki naye kakati gwe nawatandise ositudde enkundi y'obubbi oli ku bintu bya mukazi obba kansuke kati bw'ovundira mu kkomera ne bakusiba ye bw'otulemesa omulimu gwaffe ne batugoba ogenda tuliisa gwe kano ogenda kutuliisa oba onotufunira we tusula damweyasama omulundi ogwa damweyasama omulundi ogwa ogenda kukola ki agodamula ema nze tebontiisa tiisa muboka nga nzijamu nze muboka nga nzijamu atawuliza bulungi singa wadde omanyi nti no byokola bikuswaza lwaki wabikoze ng'omanyi nti no we nakola kino kijja kumpeebula gwe lwaki weweebudde ne kati wuuno we nooswakidde weefuula ategeera ennyo ositukira otya mu bulega bw'omukazi nobba kati togenda kutambula ne buniko otandike kubuleebeesa ng'okalakala nabwo ekigambo nesoma kitegeeza ekigambo nesoogenda kukola ki oyagala kulwanonkuba anansi natakuvaemaenda kukuba ema ate nze omanyi bwenwanabwe simala kulaba ku musaayi sikuta ojja kunkuba onga tembirizi ema nkufiire mu ngalo oyagala kunkuba onzitondye andi olabika kyoyagala nkuba onzitondye Madam, bubu nombulezi. Kuku jimu. Hey. Bubadewa. Bwe nkuburi ya nojembu uje, ugenda kwe uunye. Sina bude, nkubuzizi wabu jewo, usanzewa.
Belinda. Chicho tegeza Belinda. Mbusanze mukasa waka Belinda. Uwamani boya dawoleleza Emma. Nga yama zimagamanyi. Belinda tasobola. Wacho oleleza biotamani. God. Belinda. Pabule chiteza na tucha. Kawanga era saze watu lekero mubi konsi. Hata kawanga ya. Kawanga. Diyo nukitile Belinda. Kangende mwite. Ne madam. Watanga pili na yabadde na kantu wako. Wacho woleleza vyo tamani. Yesu kwa kapakula wolu ulinga waka muntandi kwa. Wamanyo msai Belinda mwava. Mukama. Nenzi la sikiri zanti Belinda asogora mwana. Chitufu chebo ugira. Echiteza la techara. Kawango le somo kwa. Wetonda nga muku woleleza vyo tamani. Tomani Belinda. Tomani msai mwava. Ekiba mpisizza ku nsonga etuuseewo ku makya ga leero buli omu agitegedde. Ekifo kino mbadde nkyesiga okusinga ekintu ekirala kyonna era nga nkakasa kiri safe kwegamba nga nkikkiririzaamu naye essuubi lyakyo limpeddemu olw'okuba nti tufunyeemu abantu abakyamu, tufunyeemu abantu ababbi muffe. So, kindeetedde okubeera disappointed. Kubanga mbadde nkyesiga nnyo. Era nga mmanyi tuli safe ekigenze wala. Ne bwe tumala okuyingiramu abantu bwe batyo, abeetoolatoola. Obwesigwa buba buweddemu. Emma, nkwetondera. Olw'ekyo ekibaddewo. Olw'okuba nti buli muntu akutunuuliza amaaso. Ng'alowooza nti gwe mukyamu. Naye nkwebaza okuba ng'onyweredde ku mazima. Era ne gakufuula ow'eddembe. Emma, nange nsaba kunsonyiwa. Ndabika nayogedde ebigambo nga simaze kwetegereza. Nyabo Belinda. Mbadde nkusuubira okuba ng'ogenda kwetondera banno. Naye ndaba osirise busirisi, togenda kwetonda. Enewe ne bw'ateetonda. Kasita buli omu yategedde amazima, naye olina amazima n'ekituufu mukimanyi kati. Si alwaki yeetwa. Naye gwe kakasota nti yabadde atute earrings ezo. Saba kunsonyiwa. Nabadde neetaaga ssente. Nze sibikkiriza Belinda. Nsonyiwa. Naye era sabbi. Atuli musalu bitule. Usanisi okubwa muswaziza swaziza mufe fena. Walu ujo wefura mufako negatira bacho mtu usizako. Umusumbira kubira acha mubane usawe. Kati ya muswaziza achi. Ngukakasu watu nanti ya wadazi tute. Tatakiriza wanenu. Aa, kati chechi mudusiza. Mbuyo madamu achaye ugira. Nei nasala wuna yuko adukida ya fulumide dala. Kukwano utala na mpisa. Kugamba mwe mbadenga musiba kama tugembuzo ukundi semu. Badenga asanyu kama badenga ni ya gara mbandega nchichi. Anyway, ebintu bireke. Buli muntu adde ku mirimu gye gyabadde. Prose, lwaki tabadde mu meeting eno? Nono mulezi yani, nze linyalira ne mukwata. Carlos. Carlos. Maybe nga bafuuka bakama bange, nga bwe mpita meeting y'abakozi bo tebalina kujja. Kuba simanyi lwaki mba mpita abakozi bo ne basigalayo. Anyway, nakunja bafu. Mugere mukole gino mukwata. Kenda.